Kaluvini kayanja akulamusizaako. Webale kuleeta baana mbuddu n'obawonya ekibambulira ekiri mu Uganda. N'obaleeta eno bakole obwayaaya. Ewaawo tubonaabona, tosobola kuyamba muntu n'omu abonaabona naye osobola okuleeta. Naye sigala kwogo. Omulimu gwonna winaavaayo n'akuwa omulimu tukola wooti ne wooti nga togumanyiiko oba nga tugulinako obuvunaanyizibwa oba nga tugulinako obukugu togukola. Era omulimu gukuweereddwa ogukole ogumanyi bulungi. Nyamba togugenda mu kubanga nkumanyirika abaana ba pulezidenti babeere mirembe. Kansubira ontegedde naye anyway sigwandeese. Full figure nkulamusizaako. Webale kulumirwa muntu wa wansi. Naye abaana abo wakutte kkubo n'osiba. Simanyi oba wa kibiina ki naye mmanyi abaana abo balina abaana, balina baganda baabwe, balina obuvunaanyizibwa, balina famire zaabwe, balina omugaso eri eggwanga. Bwewaawo gwe tubalaba omugaso naye balina omugaso kuba baana b'abantu. Ekisinga okwasa ennaku mu byonna gwe toyagala kusobya naye ate gwe osobya abantu era osiba okalakata abantu. Naye ekisinga okuba eky'ennaku gwe omanyi nti olina bibi naye ate ng'olina nfufuulo. Wadde oli muwabuzi wa pulezidenti wakodde simanyi woofiisi yo waweetuula oli muwabuzi wa pulezidenti naye toli waggulu w'amateeka. Tuyina amaloboozi go ng'oyogera, tuyina amaloboozi go ebintu bingi nnyo bye nnina. Byengenda okulaga ensi ebimanye bategeere full figure omutuufu hadda mu kamera ne yeegonza. Nkuwadde ennaku kumi tambuza video full figure yenze salake nsinzira wano Dubai. Nkuwadde ennaku kumi ng'otadde cepho ne chumi. Singa ennaku kumi ziggwaako nga tobatadde kagenda kujjuutuka. Nanti gwe weefuula nti oli mugezi nnyo nkumanyi enywa n'ensula. Mani, bubu waini vya silikide zingenda kuvayo mdi ogele. Nowe chitibwa babi. Omulimu gwari kukwere doge no gukole. Negukulema. Pyo na ngenda biogira. Ndete na amaloboozi. Singo batotabaa na abo. Muna kukumi. Singa zigwa konga toba tade. Ogenda kumendegira. Guwa bayigiriza kibali. Nihate kutu ya gala kugambako. Tu ya gala kukusobia. Nihate nga gosobia abantu. Sigara kumulamwa, tabana babandi, mugonjole ensonga zamwe, bigwe, buli muntu alibutala. Naye sijangu kangatisa gundi, kangatisa gundi, gwani, oh, kozo oli muwabuzi wa pulezidenti. Ogenda mu paliyamenti. Simanyi oba wali oteesezaaki mu paliyamenti nekikola. Pitu e. Okay. Akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi. After 10 days nja kuba nkomawo singa batatadde baana abo sigala ku Sara TV. Full figures naabwe bagenda kulondawo soja. Amina.